Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected president of Uganda, olunaku olwaleero ate alonze omukulu Honorable Muwanga Kivumbi okuddira omulyake omumbi w'ebitaano omukulu Mathias Mpuuga Nsamba mu bigere. Ono nno nga tumaze omwaka mulamba nga bamaze okumubuuza akana n'akataano lwaki yagenda maaso n'okubba essente y'omuwi w'omusolo emiliyoni 5 bw'atyo n'azezibika omuntu omu bw'ati ng'ate akimanyi National Platform tekulagana na bali banguzi bali bankwe. President w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'atyo olunaku olwaleero n'amulipulesinga n'omukulu Honorable Muwanga Kivumbi. Tweyanziza nnyo pulezidenti waffe, gwe weteekamu obwesigwa naffe gwe tugoberera, gw'oggyamu obwesigwa naffe gwe tugoba. Kyekyo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine omuntu gwateekamu obwesigwa gwe tugoberera, gw'aggyamu obwesigwa naffe gwe tugoba. Teri kugambayo kintu kirala kyonna kyonna baganda bange, naye nga eno decision y'amaanyi pulezidenti gy'akoze. Tusiimye nnyo okusalawo okwo. Weebale kulonda Honorable Muwanga Kivumbi, weebale mujja mu bangi bannange, tusiimye nnyo, tusiimye ddala. Naawe Honorable Muwanga Kivumbi tukusaba obeere omusajja ayimirirawo ku lw'abasajja era omusajja ow'amaanyi agenda okukola ebyewuunyisa ebyalema abalala. Baganda bange, mikwano gyange, President amaze okuba nga afubutulira ddala omukulu Mathias Mpuuga Nsamba, bamugobedde ddala, takyalina kyagamba, takyalina kyazzaako. Ono ye tujja mwetereereza. Muwanga Kivumbi wanaaba asobeza tulirwedde nnyo okumwetereereza, naye ate abalowooza nti pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'ate akoze ensobi era bajja byogera abatatera bitegeera basobola okuva ne bakyogera bwe batyo. Neffe tulina kukkiriza nti pulezidenti kyagamba kyekyo era ne tutambula n'ekyo okukumiramu emituufu ne bitwagala nga bituufu. Muwanga Kivumbi, congratulations, congratulations, congratulations. Congratulations, Honorable Muwanga Kivumbi. Yes, kaseera kabadde kawanvu ate pulezidenti yeetegeeza. Pulezidenti agenda okulonda mukwano gwange. Pulezidenti agenda okulonda kitange. Omanya nti nno obaddewo omulamwa, nti omanya nti obadde wandasi. Twongera obajjukiza baganda baffe, mikwano gyaffe. Pulezidenti agenda okuba nti akulonda, omanya obadde wandasi. So kirabikanga era kiraganga nti ddala nti kirabikanga mukulu Muwanga Kivumbi pulezidenti amulabyemu obwesigwa obw'enjawulo era bw'atyo n'amukyuzenga. Muwanga Kivumbi, Muwanga Kivumbi, Muwanga Kivumbi, tweyanza nnyo. Obaddewo nno bambi naye tafaali ddene agasse ku ggwanga lyo, tuli basiimu nnyo. Kankutwale ate nkuwa obubaka bw'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kakola decision ye n'omukulu Honorable Muwanga Kivumbi Timbula Embalasi. I was telling a friend, I became a member of parliament without a bank account. By the time I became a member of parliament, Umaru oyo ngakyali muto temukozese n'ofizi byesimanyi oyo nabayitanga ku kifudi ewa sisita wange we nasulanga nga I couldn't afford a home. Nabadde njogera n'omuntu omunde nga lumu omusujja gwannuma tuula, lumu omusujja gwakola ki nga gunnuma nnyo nga ne sisita wange yakangulira essaati empya, naye ng'ate nyina essaati 2 nga zonna za white. Kati ekintu ky'essaati 2 eza white bw'oyoza eno ekyabo ojja balowooza wakyusizza. Naye omusujja gwannuma nga neetaaga emitwalo 3 okugula kamakwini nga sigiina. Naye nga bayi ndi musibago ngenda kufa kuba sirina emitwalo emeka. Ng'ensonyi zinkwata ogenda gamba sisita wange yakangulira essaati kyate nakoze eki namadde bakiyaya. Kati nze by the way nze deputy president wa National Unity Platform muri jonene ya Buganda, nze chairman wa Buganda Parliamentary Caucus.
nze nkulira akakiiko aka PAC. Mbadde shadow minister wa finance. Mbadde shadow minister wa internal affairs. Siri regular nnyo. Siri but my story should inspire all of you. Buli ali wano. Because ebiseera ebisinga, those who matter not are not us who get the opportunity to speak on this platform. Those who matter a great deal are those people who get hurt every day. They live in harm's way and they never get a credit. They never get to be mentioned on an occasion like this. You are the people who matter a lot. No matter, foot soldiers, you have a friend, you have a comrade in me. Mama Pole tuli live ku YouTube yawale ekifaananyi ekirungi ku YouTube channel eya Sama Uganda Media. Ku YouTube waliyo ekifaananyi ekirikiriya. Tujja kubeera bafuutu ki soja n'olwekyo katutandike twezaawule emiki ate tewali kulowooza. We shall succeed. Tujja kumalako nalo na mutima naki nalo na mutima naki n'ebigambo ebyo mukikirize. Tuli ku YouTube channel eya Sama Uganda Media. Tulina ekifaananyi ekirikiriya abali ku YouTube. Papa Pastor wa Uganda mje usoke mutwale wafoko Pastor mwena wa Uganda mweka sebo linga kwa na tuke mutwale atule muti yanzo bona mesa Mr. President, please come with your deputies. I've been advised that you need to take a photo right here. The house is now full. The house is now full. King Saha. King Saha. Agosembera. Abakulu bamala okuba ekifaananyi kyonna beekiyingira busa. Nanalemba omuwanga sikyamubanja kati kyakalemu katono kwanza aba yawe Speech ya President tugenda ku Facebook ya Sama Uganda Media. Speech ya President tugenda kukoma ku YouTube. Tugenda ku Sama Uganda ku Facebook tugenda ku speech ya President tugenda kukoma ku YouTube. Kama watu wa watu dawo kisibo chakala. Cheyo kutazobere munachakala wazi nimekuwa bilimba bibili mbali. Mboga bebo bebo gamba haa wakati nina kasuka. Tulikuona. Pesa yao ndongo tushakazeni bachaliba tukwana. Mbizire bina kurumu musanyukanga mu mwana. Naku nyingi naiti ujua nga wetulia kifu tulina ukwe kumakuma.
Come DJ, everywhere basi ngira nyunya mukoni wajali wange. Yeah. Bachali wange gambabuze kama nyabapita sema ndamani soul king sawa. President is man. Mbagala nyonyo. Remember zanga na Mungu ngani bawe mbagala kumuntu member siri wasibadili ngakugulante. Mufilizo budeba mukubaba na Uganda ni mukungana. Ati muplaningire gwangu bamuplanninge kujja ka abanyazi b'eggwanga kintu kikulu nnyo era kikulu ddala bozinza akalonze kagenda mube mupi nga buli pulo be mupi tubaagala nnyo nagala ba aspari abajja nammwe abalika babadde abalungi gye tuli tubeebaza bakyali baffe buŋŋaaniko zaabyo n'abalala kyakabi tubalimu era tugenda babeeramu naye nga mukuma akawuluka mu mulundi guno esiramu litegeka pulezidenti waliwo twika ebeerawo oba ebiseera bye bimu manze sifolomenga nnyo bintu ebyo kubanga kyali wange yakabigendamu naye ndowooza balonda olunaku lwero musiwe kiri kati bakutegambadde nga bakyali bato olina bakuumya akakulu ate nga ffe tuli Kampala ate guli Katakwi bakyali bange mutubeeremu tugenda kuba tubalaba musetinga amagye nga bukyalega kuuma obululu abalonzi abali eyo mukebere endagamuntu zammwe teziggwako obudde bwalimiwo obukyaliwo kwetulondera nze nakoze fotokopi nga 10 n'enzi tosobola kunziba ndagamuntu nankiraze ebyalo byanjawulo ya ebyalo bijja bibagamba mukama kuba mulimu ebyetaaga kaki agamba tabula kati bakyali bano mukibe kyekalimu gatuli ora ngozi tengendo kubaniriza ekyana kiwala kige kyanguwa tegenkisaba tugendentire nekingamba nsoke waka nekindagane mali mu kifaananyi kikitakulekunawe addali amani tenetandiko bafubisoja wali watunyumirwamu mu kizikifayi sa unabona leko tebakumanyi bagigengende okubaniriza Sokewaka, omuzibuze, ngazewaka, ngayendangane tata wachetemiyo. Nachakalangane tata wachetemi. Akatako. Polo. Gagumaina endamu nepeze jafuka wamani njo kweti nkulira basu. Play. Sasa ananga mukoteka kwengeno kulokengerawo abali ku Facebook, thank you so much. Abali ku Sama Uganda ku Facebook, thank you. Namwe abali ku TikTok ya Sama Uganda Media, thank you. Mama yenze musajja osemaga gomanya kuyimbira buyimba wala ddala olwabira ebigenda maaso tuwajaga kamagenda kuzinga tugenda kuta olw'ebintu ebigenda maaso abantu abawundibwa abantu batubugulwa kabaka nzijukira olw'ebugerere abaana bakintu bawambibwa nzijukira emiranga naye nga bamanyi kibagiga. Make sure those maganda tiwanya. Itwa nawira mubi soka namuzwa ninezonga endeza kwa soka baka akurinyondo abanabe bafeba tuletorola soka baka namuzwa ninezonga enzindezo kulupera soka baka akurinyondo abanabe bafeba tuletorola kabaka ebimu tetukyabitegeera akurinyondo tetukyabitegeera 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 abantu abamu oba batubeka abakulu tebatula kabaka
Yeah, najariwa n'olw'obuyimbo badde nsaba tugende muka mwange sabula amadigizeemu gwanze dakiika 2 si ekyo ndi mutwe ekigundo kinakawuka kibi nnyo nkikulapera Mr. President bamwita Manisuru Semanga agamenya embazi wenakawuka ekigundo kyenakawuka sibu kwe tutandikira okwo kwennyini. People power, our power, NUP everywhere, in Arua, in Barada, in Ankole, in Wugisu, in West Nile, everywhere, in Uganda. Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, I salute you and appreciate you. I'm being almost carried away by the